Endagaano zaakolebwanga ne Prime Minister ne government ezo okulabanga baleeta ssente ezo mu ggwanga era ndowooza ebiwandiiko ebyo gyebiri tusobola obifuna ne tumanya. Danida yayamba nnyo okulaba nti abalala bonna baba joininga ne babeera nga bayamba era civil society yajja na luvannyuma naye ng'ekitongole eky'okutandika kyayambanga bitongole bya gavumenti oluvannyuma ne bagamba nti katuteekemu ne civil society esobole okukola emirimu gyagyo n'okuyamba gavumenti bwe twagendanga n'oku interviewing oba okuteekawo advisor agenda okukola ku programu eyo twagendanga n'omuntu ava mu judiciary. DGF ebadde wano ebbanga lino lyonna nga ewagira ko n'okuwa obuyambi ebitongole bya gavumenti so kitu kikyamu nnyo omukulembeze w'eggwanga okuvaayo n'agamba nti yayitamanyi bigenda mu maaso fe tulowooza nti kino kyonna akikola kubikkirira emifetebbe egyabadde mu kalulu ke twakavaamu kati bw'oddira katugambe nti bukibiina kirimu abakozi 18 n'okubisaamu katugambe emuwendo omutono ennyo 95 okiraba nti abantu bangi ababakolaki bakoseddwa mu kiseera ng'eggwanga libonaabona.